no one can really make sense of what actually happened. Unfortunately, the devil has been playing games on us, but we are still standing strong, and we are sure that God is going to help us get through this. Thank you. Kalakaseera tujja kwebaza nnyo Mukama olw'akaseera katono ke tubadde ne brother waffe ono. Ku Sunday bwe twalina okumiitinga nze naye because bwe yazaalibwa nali mulwadde nga saagala mulaba kumusiiga nalina musenyiga, so twalina okugenda nze n'oweewange twalina okugendayo ku Sunday mumiitinga. So Sunday twaliyo, nagendayo naye nsanga nga bali bakavaawo, daddy ne mami nga bakavaawo okutwala my brother mu ddwaliro. So ne bankubira bukubize ngu tuli mu ddwaliro naye tuyambeko okuleetako ebintu ebimu ebiri ewaka. Naye ndowooza akantu katono nnyo, just kutwalayo ndoza kumuyonsa beerabidde just bino ebitonotono. So ntuuka nga nakatuuka ate omusawo n'atugamba mbu batuwadde ekitanda. Twalina okukkiriza omwami ono twamusabira, essaala ebadde nnyingi nnyo, era by the time Katonda amututte nzikiriza nti Katonda alina ensonga lwaki yamututte. Ndimu okumu mu mutima gwange nti ensaala zaffe tezagenda just bwe batyo, Katonda alina ensonga lwaki yamutwala. So tumwebaza Katonda. Kyannaku okubanga tuli mu nnaku bwete, kyo kyannaku kubanga tetusobola kubanga ebintu byonna byonna byetubadde tusuubira okukola naye nga ye naffe bikomyawo okugyako omulala anabazze. Naye nga bingi nnyo byetubadde tulowooza. I have a son, badde nga ntera omugamba olinako ojjaawo very soon mugenda kubanga muzannya kuba bali mu the same time, so mugenda kubanga muzannya mwenna. So omutwana nkoze bubi naye nebaza Mukama still olw'obulamu bwe watuwaddeko kabadde katono nnyo. Saasobola kumulabako ng'akyatunda, nabadde mu ddwaliro era bwe nasoose omukwatako awonawona nga amaze okugenda, nasoose omukwatako naye ng'omutima guwadde mu bwe batyo. So naye nebaza Mukama ne baganda bange mwebale nnyo okusitandika wamu. Thank you so much. Bw'otunuulira engeri abaana abamwemisa bagenda, ojja kulaba nti mbaddemu omulenzi omu ono. Bannange, Mukama tumwebaza, Mukama tumuwe ekitiibwa. Mwami Mark bagenda, Mukama bagumye kaseera kana kazibu, naye tukiza Katonda akyaleeta omulenzi omulala. Mulimu ya Mukama feesi abalala baagala kwogera.